Olunaku lw’eggulo, Robert Kyagulanyi Ssentamu yalidde matereke n’ebitongole ebikuuma ddembe olw’okumulimisa okuwenja obululu mu disitulikiti ye Kayunga era ng’abamu ku bantu baavuddewo n’ebisago eby’amaanyi ate abalala bakafiiriddemu. Kino kyawaliriza Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu avuganya ku ntebe y’obukulembeze bw’eggwanga okuyimiriza kampeyini ye era ng’olwaleero asisinkanye akakiiko k’ebyokulonda. Wabula poliisi egamba nti Kyagulanyi akyalemereddwa okussa mu nkola ebiragiro by'akakiiko k'ebyokulonda bye kamuwa okuziyiza abantu okusigagana ekirwadde ekya COVID-19. Era tuvuddeyo n'okuvumirira enkola aba NUP gye bayitamu okupepereza kampeyini zaabwe kubanga na kati bakyeyongerayo n'okujeemera enkola Electoral Commission gye yatondawo. Babadde ayogerako eri bannamawulire ku Media Center mu Kampala, Fred Enanga, omwogezi wa poliisi mu ggwanga, agamba nti ku bantu abaafudde tekuli yafudde masasi okuggyako abo abaafudde akabenje akavudde ku kuvuga obubi. Aba NUP wamu ne babuloga be bakozesa badde bavangayo ne bafulumya ebifaananyi nga balaga nti abantu baabwe baatemuddwa mu ngeri ey'okubakuba amasasi. Tewali muntu yenna yenna yakubiddwa masasi muzina ennaku ebbiri mu kampeyini Honorable Kyagulanyi z'abadde atambuza. Abantu ababiri abaafudde beebo abaafudde accident oluvannyuma lw'akabenje ku bodaboda gye baali bakozesa. Enanga atubuulidde tebaafuna buzibu na Kyagulanyi nga yakatandika okuwenja akalulu mu disitulikiti ye Kayunga okutuusa olunaku lw’eggulo ono bwe yagaanye okugendera ku nteekateeka ze yawa akakiiko k'ebyokulonda gy'abadde alina okukuba olukuŋŋaana. Wano we wavudde akanyolagano mu kitundu eky'ekyampisi. Ekyampisi mba mwagoberera ebifaanani, driver w'emmotoka yajimiriza mu kkubo wakati, ekikolo eky'obulabe eri abavuzi b'emmotoka abalala n'abantu abakozesa enguudo zino. Era poliisi bwe yagezaako okumusaba beeyongereyo mpaka ebukeka n'ajeemera ekiragiro ekyo. Honorable Kyagulanyi asobola okubuukayo okuva mu mmoroka ye ne batandika okuwaanyisiganya ebigambo awo ne komanda waffe. Okusinziira ku poliisi, ekyakubiddwa eri Bobi Wine kaabadde kakebe kati ya gaasi akaalumiza akulira abasirikale abaamuweebwa okumukuuma n'omuntu omulala omu era ng'Enanga agamba nti bawenja omuntu oyo eyakakubye bw'atyo n'asambajja ebyokwagala okujja Kyagulanyi mu bulamu bw'ensi. Tuwa obukuumi obumala eri Honorable Kyagulanyi wakati mu bikolwa eby'okusoomoozebwa eri bana security. So situlaba wo kigendererwa kyakwagala kusaanyawo obulamu bwe kuba buli munnayuganda alina eddembe ery'obulamu. Newankubadde ng'omusirikale yalabiddwa ng'akuba amasasi eri mmotoka ya Kyagulanyi, Enanga agamba nti waliwo alipoota erina okukolebwa okumanya obutuufu bwa kino n'asamba gye by'okukuba amasasi mu bitundu eby'e Kayunga ne Mukono ebibadde bibungeesebwa abantu. Kataato merwe yeyadidde emmundu n'afulumya amasasi n'alyoka akuba emipiira gy'emmotoka egyawumuzizza emmotoka era kye kyalemeseza ne Honorable Kyagulanyi okuwaganya okuyitawo ogenda muki ogenda mu kibuga eky'ejjinja. Okay, so ono yadde abuuza nti waliwo amasasi agateebereza okuba nti gaakubiddwa ne mu windscreen. Okay, kakati gwe mukulabaako nga mannamawulire okakasa otya nti ago gaabadde masasi mukulabaako? Anti kye nkugamba nti aba ballistic aba forensic batwala akadde ne balyoka emmotoka ne bagikebera. Ne nkugamba nti nzize wano mumbuuzizza ekibuuzo ne mbagamba kannondoole ndabe oba ripoota gye baakoze. Kyokeenanga alabudde abavubuka abeenyigira mu kutega emmotoka za poliisi emisumaali n'asaba enkambi eya National Unity Platform ne FDC okukomya okujeemera ebiragiro ebyabaweebwa. Esigadde ennaku 3 mu 6 okukomekkereza okuwenja obululu ku mutendera gw'abavuganya ku bwapulezidenti n'ababaka ba paalamenti olw'okulonda kubeewo ng'ennaku z'omwezi 14 omwezi ogwakatonnya omwaka 2021. Mark Jackson Kasule, BBC Telefaina, gambuzi mu ddiiro lyo.